maso n'okubanga tugoberera amanya agange nze waswa Emmanuel oli kumukuto gwa Trust Media Uganda n'omukuto gwa waswa MI YouTube channel bino bya kutusibwako Biva Organic Access Building Rubaga Road ajja kujanja bagende omuga biva sijanja ba wana wendi ni mchivuga makati kana katuka ida kantu ka Jennifer wana liku kubo ya Kampala Road erida kusaidi ya meingira State Square onakulelo Kampala akede munjega yechike cha waguru enyo enjega eno evude kusonga za bomu ezigambi wakua bomu ebili ezitulikide ku Central Police Station wababa njimita CPS sako ne wali wansi ku Parliamentary Avenue wansao kuchizimbe echa Raja opposite Jubilee Insurance bomu webaru kide nerebe kanti ekoseza banji nyo ebita gambika munange embera wetu weri abantu banji wako sedua erange embera sinunji mchibuga Kampala wadena katono echibuga chaze muda omufuyo muitirifu nyonyi nidala abantu bali mkubanga bagobwa wanona wali obrenso gase shurite ebyo kwenda bisazeko buli wamu okulabe kanti embera bajitereza ebeko wetuka akajaga lakuka anji wetegerezo obulungi olugudo luno olugenda weruti balugadde era wetogerera okujja ngo alimu na maulire okujja ngo oluwa bya kwerinda tosobola kusuka okweyongera eri era nga buli ava ku side ye chenguru evanga ku court eri eya Buganda Road side ze eri kubeli amuka bona baserengeta badanga da ewa kiseka tugenda kongera okulambula ko ku side eya downtown tulabe downtown embera eri etya ngajo Muna siku ya mundo kusose, okubanga bomu zibarukira mugwanga, wabulanga eneyano inakuluwa lero, zibarukide mchibuga Kampala, ezigambi okwa bomu, embera sinunje nakatono, elazitisiza abantu banji nyonyi nidala. Amaduka manji, magari, okuva wano, okunde rio nabuli duka liriwoli gadwa, ntegede konti kusaidiza hizo bomu jezibarukide kuchizimbe cha Coach Towers, yoteria kiliziwa kuyingira, teria kiliziwa kufuluma, teria kiliziwa kuhegata, kutimu yoneri wo okujja kwa bebyo kwine bagena maso nokubanga abakola bulimwe kyedagisa kabelefe fenye nyinyi ngaba na maulire oina kubera mu kifowoli no solo kwango sinziro okubanga wetegereza ebibige na maso botuna ko side ya chengulweri akajagalo kaiti vunyo abantu buli omwa alaga embera ya kutia ya bunkenke ya bwerinde bino bigenza okapendingo nakulwalira mu kibuga makati nga enaku ntonezi semabega bomu zize zibalukira mitundu byenjawulo yasingo kuba abantu abanje ennyo yali mu kitundu ekimanyikidwa nga koma mboga mujukire yaliwo onaku lwekiro yaleta obuzibu bw'amaanyi nnyo nyini ddala wabula enaku lwa leero bwe tusobola okubanga ebalukira kukuba erigenda ku Parliament oba esembedde Parliament kitegeeza nti eggwanga liri mu mbeera eyakavuyo kennyini tewali ayina clear report ku bomu zino ezitegebwa enaku zino ezisusse tosobola kumalako naku zigenze wala nga tolide kavuyo ekasese twaziwulira enakaseke twaziwulira ennaku ezo n'ebintu eby'enjawulo tugenda kwenda polisi ab'ebyokwerinda n'ebitongole byonna bitunyonyole exactly ripoti gyebagenda otuwa kiki ekivudde ku bomu zino nolwaki omuvuyo weguli embeera yo yeyo eriwo kugambye buli wotunula okakolengera ababyakwerinda ebitongole byonna ebikumi eggwanga biweddeyo okuva counter terrorism okuva ku polisi eya bulijjo okutuuka eddaddala ku mambega buli wamu basingiddwako bomu skodweri so ekisinga tutuyise nnyo kwe kubeera nti bomu ebalukidde kumpi ne CPS ewali polisi yeggwanga Central Police Station at the same time ne Parliament toyinza butafunamu kweralikirira nakulaba kigenda kubanga kiddako okulambula kw'amaanyi mu tawuni era nga tugenda kuba kitukola kintu kimu tugenda kuba tuyitayitako wansi mu downtown tulabe embeera bweri ye traffic mungi nnyo nga bwekira kuba enguudo mpitirivu zisazeeko abakkirira ku Jinja Road eyo nabazinzeeko wagule na uptown bajja muyita Kampala eyekyengulu yaba corporate yone zingidwako ekemanga yo parking kadde bizime benjawulo wali bade bakeberanga bokebeza okuyingira wabula kati wetwogerera okutuuka mu ebyo bifo bakwazanga bokyulira ne bamweka shua nti buli kyokutte tekina tekisobola kubanga kituusa bulabe ku bantu so nolwekyo tugenda kuba tulinda polisi kyegenda tugamba n'ebigenda okubanga bidirira tusobola okubanga tulabana te ekiddakaga ngenze wasemanero